Oli ku Ugandan lifestyle amanyanze segawa mulishidi. Mwebale okulaba kosa no kugoberera. Ku 0 0M 9 8 5 2 ye namba josani dokuba ko gowe na wenna eyakakomawo okuveebwe nsobola okubanga tukima kusawe kye nyonyi entebe ne tukutuusiza ddala yona yona yonna gyonaaba olaga kale mwenna abeekuumira ku byansi reloaded ne byansi gye byaggweera ku lunaku olwokusatu mukola ky'amaanyi era nandyagadde mumanye nti tubaagala nnyonyonyi buli muntu yonna mu nsi gy'osinziira Bahrain, Qatar, Oman, Saudi, Jordan, UAE, mwenna abali awe Bungereza, kosa America, Canada, wano mu Uganda, mukola ky'amaanyi nnyo ddala. Nonno, twagala bino ebintu mubeere nga mubiraba, ng'ate era mufunamu eky'okuyiga. Yengeri yokka gye tugenda mumanya nti naffe tulina ettaffaali gye tutadde ku ggwanga Uganda. Buli omulaba ne muyiga ate ne mukyusaamu. Kati nonno, sho mujjukira ku lunaku olw'omukaaga, twakomanga Sam mwattu yeekaliza ddala ng'era alagira ddala nti ye ayagala mulamu we. Newakubadde yalayira n'agamba nti nno tayendangako. Kati nonno, katwolekere sho yaffe olunaku olwaleero tovaawo. Bino biki byotani? Uyo toyina cho. Ta. Laba bulani. Bino biki bino byotani? Bibyo. Uyo, chichi. Mam, chicho talabawo. Nacho uno yeunza nyo. Seka. Yeunza. Oyagala kuntawo. Yeunza. Soko lindeko. Yeunza. Bino byenna kumukwata. Soko lindeko. Nacho uno yeunza. Bananga. Yeunza. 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 Segawo. Yeunza. Lwachi weunza. Mama, onjagala gwe n'abaana bange babiri. Nkwagala era we nakwanira n'abaana bo babiri era nali mbalaba nti olina abaana era nange ne nkukwana. Siyinza kubanga nkwagala n'abaana nga sibaagala. Sikulimba. Sikulimba. Obadde okola ki? Mbadde efumba caayi. Anaayi. Naye Samu okapasa. Babiriwo wano tugenda funirawo omukozi saagala oddemu kuokola akola gino mirimu gino gye bakukozesa kozesa adija nakozesa n'akozesa yozesa ebintu ate wamala wakumanyiramanyira n'akuvuma kati lengera wenna omukozi bannange omwana wa bindi abubonyaabonya abambi Bana, nzize kutawuluza. Omuchala agenda kwekuba mutima. Agenda kusonyiwa. Oshwa bulungi. Kati wamusitula namuteka ko waggulu aba akoze ekye kikyamu. Lwaki amusitula? Ate kuta kusitula nga ko ngoli mu lwadde. Yali mulwadde waneno. Mu bintu yali mulwadde waneno. Yali ayide ebintu byagala okujja waggulu. Nangamba tatuuka yo. Okitegedde. Okitegira. Nangamba nsitulamu wano wenti nzije yo kopo waggulu n'amazimwani ebiri waggulu. Ne musitulamu kati ni bwenti. Kati n'okutuuka okwagala okumuweeka waneno. Nawera yali alina byanogola waggulu
Naye segawa musajja go bade. Segawa. Segawa. Nze to nkuba. Onjagaza aki mpaka. Bino bye fuluma fuluma nyumba yange mukulume nyumba yange. Sokoleke. Mukwate bintu bya mukulume mugenda mwena mwena mukulume ku nyumba yange. Kati si kyayagala. Si kyayina kyenjagala kundaga. Mufulume bwenu. Sokoleke. Mufulume nyumba yangu. Sina chenaraze wanu. Bino na omuntu owanga ateka kati gojjano yabantu nga muli bazibu. Abantu nga muli bazibu. Bwe mutu mujja mutu nakutuma kirero ojjonde etera bilada. Wazeyo noddeyo nojinga jinge bintu bya mwe byekivubuka vubuka bya mwe yo mujiragira no bileta wane wange. Anti kati waneno nze chenkulaga. Owulira? Obine bintu bya mwe byekiyaye byonekera waneno. Wakoma wane waka. Omwami ono tiwamusanga wo. Bwe yaddamu n'ayingira n'omugamba tiwamuganye fuluma goloza ali avaawa. Esa muvaawa. Nfa ku mulimu. Nfa ku mulimu. Saganye ogenda mbigoye ngo bine bigoye bifanira bwe biti. Yaba nange sama. Sama omanyira. Kyo kikutwala mbigoye bikyafu bwe bityo. Mukazi gwe ngo. Ate nkumanyidde kigwa manyira sama. Nagambye olina okwambala engoye ennungi n'ogenda okukola. Lwaki ogendamu ebyo ebigoye ebiringa ng'ebisiimuula? Lwaki naye omanyiranga bw'oti mukazi? Kiki nakumanyidde saana? Otandise n'okunkuba. Anti gwata. Ogenda kunviira mu maka muno. Ogenda kunviira mu maka muno. Ani nkusekeredde saamu, ate endagebwa. Ogenda kunviira mu maka muno nfuna omukazi omulala. Saamu sirina gyendaga. Ojja vaawo. Sigwa okufuluma. Ongenda leta ano mukazi omulala. Sam sina jenda gakwo kufuluma nze najja. Mukazi kitegeerenda bawa. Sam nze nkubulide. Mpozi. Sam sina jenda ga. Mpozi nga nzala si waluga. Ugenda vama. Nkusekeredde bambi. Ati nze sina jenda ga. Ogenda fuluma ennyumba yange ndito mukazi omulala. Ndowooza nkulage nti n'okudigida ndigida ko sina jenda ga Sam. Igwe. Mukazi walaka unajogera omuteeka. Ngera muleta wanu. Kitegeza buli joina yo mchalanga. Era okuboka ngambi. Era muyina. Zazibo nakowa ko wadda mukazi cha talina mpisa isa watu babu. Bendo ndira mbaka gangi. Gagoa. Ndaka bikusaze nyi mchala. Wagaje. Ndaze ngira kusigara ngadi mbaka gangi sa. Kale tunalaba. Tunalaba. Ndoza ndikida muno kudigida. Sina jenda gasam. Igwe. Sina. Sina. Sina jenda gasam. Otandikeno okunkubira mu nyumba yango. Oyo mchala akwewanya era gobononyeza waino okubira. Saamu. Era mulinda ngenda muleta. Era mulete. Nezigana amaka gange taata. Gago. Gange. Kati ugenda kula. Era ngena kusigala amaka gange nga neetikidira. Wali ovaawa. Wamalo sitwa oyo mchala nobako gyolaga. Wali ovaawa. Nali nva ku mulimu. Mulimu ng'ate wasookera wano okoma. Omuchala yagaana okufuluma. Okimanyi nti mukufuluma wafuluma osooba. Okimanyi nti wafuluma osooba. Wuuyo ng'ali mu kusotya mpola mpola n'asooba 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 owulira n'afuluma. Bwe wamala okukomawo bw'oti ojjukira bannange. Obwenzi bumujjudde. Bannange maama. Omulaba omwenzi. Ono bawa. Ekikola kyokola nze nange kintabudde. Omusajja omwenzi. Sikikkiriza. Oyo omusajja omwenzi. Sibikkiriza. Nanti omulaba. Mutunuulire. Mama segawa. Ah, omulaba? Nemeye chokuba omwami kirekera awo. Omuntu nga mwenzi. Nakana akatanzo olokasa nga wali akanneba. Ekintu chokuba omwami, ekintu chokuba omwami atecho sikiriziganya nacho. Kubanga olaba. Newe wowo, bonewe wamusanga. Nako bawo najja waneno. Okimanyi nti era wamwongera n'omukuba oluyi. Saganye ogenda mbigoye ngo bine bigoye bifanira bwe biti. Yaba nange sama. Sama omanyira. Kyo kikutwala mbigoye bikyafu bwe bityo. Mukazi gwe ngo. Ate nkumanyidde kigwa manyira sama. Nagambye olina okwambala engoye ennungi n'ogenda okukola. Lwaki ogendamu ebyo ebigoye ebiringa ng'ebisiimuula? Lwaki naye omanyiranga bw'oti mukazi? Kiki nakumanyidde sama? Otandise n'okunkuba. Bakuba oluyi naye naawe ssebo bakuba nga weetuddeko bambi. Omukazi wange nali mwagala nga saagala. Tokyamwagala. Mbadde nkyamwagala. Ansonyiwe. Kati omwami yeetonze. Kati kye kyakyo oba oyagala. Ebyo byo sitaani ye yankema. Kye kyakyo oyagala. Kati kaakati. Ani akemera ku muganda wange.
Ama nangu uyu mukazi omulaba wa mama mugano gwangu. Sitali akemera kumuganda wange. Kwa kemera yagala nange kubikola. Niyi banange nga nawe omanyi musajja munnange. Naye omukazi naye nga nnumya nnyo. Kati kakati mama, lwaki omulaba mukambwe nawe omulaba mukambwe. Mulabye. Mama, lwaki obako ne jolaga? Tosoka n'otegeeza ono omwami. Naye nga atambula kubanga kati nze nnaku. Mulaba waneno. Watambula ngoina muganda wo. Muganda wo just nafukamiza ko kuguru kumu. No muchunya. Si, tu as un peu de temps. Kati wanu watu mwade chitiwa. Haja gamba fina jine mganda ujia kuila uwe watu uwe wali. Masa munu kilizo mwano kubuza watu. Mtu wa mangu mwana chakwa techiri iyo. Machaba daya gala atia. Habana bina wano. Itaogu kwetu gende kwe samu mwenze. Ulaga. Inako wenda kakao. Gwe pulogula mwezizo zikuwa bugwe. Kati gwe loza mwenda wa. Gwe wajite wangambie nga kaungi zinti inako ulaga. Uwajita bibibibu babi ashi kwa adikira. Mfunye kao wemba de anjagala kao. Wenda kako kawa katono. No mukuba n'empingo omwana omuto mu maaso gani gabbaawo kyatigerekeka gwolowooza nti ngenda vaano mbungenda wano yali kati mbungende eno kati mbu ate ngenda mukwano gwange gwe tota akabina akakotekatereerako wansi olowooza ngenda mbwenzi kyosuubira kati nze gwotabuliddeko nti nyinako gyendaga oba ngenda wa maama oba ngenda wa ssenga kati naategeera ntyangaolaga wano bwonooba bw'oba olowooza nti ngenda mbwenzi bwenaba nkomawo ojja kkubira essimu ku kimeko naye ono sisita woogenda naye aperekerako awo kati wano ngenda sigalawo naye aperekerako awo kasi bwe ebyo sikyabitegeera katukomewo naye nga mu kutambula okufuluma mwami wali tomutegeezezaako nti olina gy'okola ki nti olina gy'olaga okiba bulungi nnyo kati njagala mmanye lwaki oba otambula tosuka n'otegeeza omwami mwami wange gw'obuuza bw'otyo lwaki wabeera onswaza olina mmuwaamu ekitiibwa kati wanu watu mwade chitiwa. Haja gamba fina jine mganda ujia kuila uwe watu uwe wali. Masa munu kilizo mwano kubuza watu. Omucharon na kubabubi mganda we. Mumasogo echuko recho ndoza wachira. Na chita vila techansa nyusa ako wadina katona. Ndiwa china ye munu omukuba na we. Oli mchara munu. Mba mugunjula. Abene mpisa. Na yato chimaiti na ye wamara no isamu bawe ya maso. Awa mpisa amu amaso. Mwumuita samu. Tamba katiwa chukanga tulino mwana. Katika kati. Mwumpe tali nyachi. Mkuyumbate ulijonku itali ya ajati. Mwumpe. Ajati ya fumbi lagwa nyomu enge. Hey, na era nga musilamu mbadde da nyino muita ajati. Kuwa era abadde ateeka kaka yake. Kuva we yaje wange tajanga ku kaka yake ku mutwe. Era nga alinda nze lwe nasilamu kamunnange. Era nga mbadde nino muita ajati. Na yenze samu. Ningo mulunzi w'obubuzi. Kati kakati omwami ono yakoma wewa, omukyalo ono yakola we yakoma wewa ka muganda wo. Muganda wo akoma wewa ka. N'agamba samu asalewo. Ndowooza olaba ntoli musajja mu maka gano. Okirabye? Ate baba nankuba ng'otunudde butunuzi. Sam,
Chichi achigenda maso. Ogenza okulaba? Indi mubi nnyo? Chili. Oyo baba nsinga kashi. Oba otunula. Oba olaba kashi. Chichi. Samu olwaleero njagala osalewo. Njagala osalewo. Asigala maka gano. Samu owulira oba towulira. Simanyi njogera na kasiru. Mpulira. Eh? Soko kakanye. Sina vya kukakana. Soko. Sirina Samu. Soko kakanye. Samu sigenda kukakana. Soko utulewa kukubulire unji. Katolo wetula. Ogenda kungamba. Mazina baba nankuwa. Ngolaba. Hati kakati soko utulewa nungulize. Mkubulize. Samu njaga lombuli renga vyo ngamba vili mwama gesi. Mkoyo kubona abona. Soko. Nzebyo tebinkwatako. Njagala oyogere kigambe ki? Asigalamu. Njagala asigala maka gano. Kati olongoga mati osobola okundabirira n'abaana. Nyenda kulabirira n'abaana. Anti kakati neolaba n'onsanze ntudde wano nga nsirikire. Nga ndi mukulowoozaako era nga ndowooza ngeri mukazi oyo bw'agenda kuva wano. Nkimanyi kikuluma n'otulaba nga tugenda mu kisenge ffenna ne tugenda ne tugenda. Chinuma, chokanga nino mkwano mungi joli sana. Na inga, nga, tetulina nyo cha amanyi chilieyo, nao liyo mlao mkazi ya gejiru, bayo nari inga fenari, eri, nari, nari. Ira vele, eri, nangi, nimbele, nukuchitegi, neka akati kwe, insonga za fetu kienda zite, gwe tofayo. Samu, njagala mbulile. Njagala mbulile. Samu koye, vyoku nimba. Gwe mkazi katuwa. Mbikoye. Ochulira. Era mukiseera kitini nnyo nnyo eyo bona agenda vaawo. Agenda kuvaawo disamu. Agenda. Njagala leero kigwe. Nze ngenda kukola. Njagala nkulage nti nkwagala ng'omukazi oyo mazo mulaba ng'akomewa. Ojja kukakasa buli kye nkugamba kyonna nti mbadde nkugamba mazima meereere. Kubanga kati gula kunyonyola ng'akyaliwa n'ekikazi ekyo kyolaba. Njagala kituviire wane. Samu koyo okunkubira mu maaso go. Kasima omukazi n'akugoba n'akulaba. Era batulamu eri entebe ne beerera bwe babaliriza okwerera nja walaba ekyaddako n'amusitula wano wanyini bwe tutudde. Ayi Samu, njagala leero osalewo. Leero njagala oyimirire ng'omusajja maka gano. Kubaaba nange olonde waasigalawo. Leero we njagala. Samu nkooye okunkuba. Nkooye okusika enviiri. Gwe tumanyi we binnuma. Naye ng'okakasa Samu onjagala. Nkwagala nnyo. Kati nkakasa ntya nti onjagala. Kati ngenda kukulaga nti nzigyawo omukazi ono wadde mu maka gano. Zinkwagaliza maka gano. Tulege wano ffenna nga teriiyo atukuba ku mukono. Obwo obulyayiyayi eyo bubadde bukuzannyirako bwonna bwonna bukawawa bwonna bukuveeko ng'oli wano oyo ng'atambu n'agenda. Nga yagenze. Samu, tonimba. Sikulimba. Samu, sikulimba mukwano, sikulimba. Okoye, okulimba busa. Sikulimba. Okakasa. Sikulimba. Samu, tonimba. Okimanyi nti beebakawo n'amwebakako. Samu nnimbye biibino najja. Omuwala yennyini yamwegambira n'amugamba baako ky'okola. Nze njagala nkukubuulire ku kyenkugamba. Kyamazima n'engalo era ono omukyala waagira wano buli kimu ekiri wano ennyumba kikyo. Era n'ambula omwana gw'oddako zaala agenda kuba wano maka.
Sam. No mwaniriza bulungi nnyo ojuka bulungi nga toli musati nyagala omuwa haga
najigana nawo nzijukira burungi nyo omwana chalo no wali yagala mukoze sati era nganga ngo ino muchala we waka ngeiro maze banga ngatola bakamu ndamu andi kakati yao oyina funumira dala makaga ofewo gende ifuno mukazi omulala ndetere dala omukazi omulala andi katinze sam sisobola kufuruma galo makaga ange sisobola andi kakati baba ongambye bakaddewo binaba ababinzirize kati babinzirize nawo deyiwa zindi to mukazi omulala sam sekerende manyo kusekera Nito mkazu mwela kubanga kati sija kubeira mwebio tocha azara, tocha akola chi, uria ulira ulizi mmele, mmele yange yegenda, tuyo nejude, yu nejude. Kati chukulu manyo? Ichinuma. Echechoku juza toi jo gama mtoyo. Juza toi yange. Kujawa no kati mboko miyo kuhi. Kati ubamu kasa jabo, weno jawa no ngambo kuhi. Kati nangi ngeri jova mwasajjabo, nangi ngekamfuno mkazi uwangi, umula. Kati samu tegedu chati mwasajjabo. Hati ulituna kukuma uo kuhi, uliwo genda kukuma uo ngambo kuhi. Mwasajjabo watu mkusekerede. Mkusekerede. Ibo biyo loo zabiyo nina. Umaraga mbulago. Bulichosu virokola. Mwasajjabo watu. Otawanila welele. Otawanira bwerere samu. Nati mvira mfuno mukazi omulala. Sijja kubeera ku ekyo bbanga lyonna. Gwate gwe bagambye nti nze oyagala wayagala nsiramuke. Nze sisobola kusiramuka nakugamba dda. Sijja sobya obusiramu nabi byannemerera byannemerera. Nsonga zange ozimanyi. Mwayagala nsiramuke nti ole sahaju nze sigenda kutuula sahaju ndi musajja mukatuli kigeregere sigenda vambu katuli kibwange nina okunywa kenge kange nyweko ate ndyeko n'okulya kanyama kakati gwe ebyo ze nsonga z'abalimu okugumikizi kasita wazaalamu omwana omu ddayo ewammwe nange ndeeta omukazi anaasobola embeera zange bwe tunaakwatagana nga mukatuli ki Samanya nti bwote bw'olibeera muli bigenda kubeera w'ebiti. Yali tafumbye. Yali afumbye naye era ensonga ez'ekikulu nga n'abwomanyi. Naye ng'ate waleri wali ova ku muganda we naawe tubeere ffeya. Kati era ffe abasajja naawe era otumanyi. Kiki abasajja? Kati kakati biri ebyoli by'oli muto ebiba byakwe. Nobwe kikuba empi nga ne kigwa ebi. Ebiba byakwe bba bw'ebbi. Ne bannange. Ono mukyala wange. Bucho boyogera go mutukuru bino abiri biba byakwe babwe bino kati ndaga kati nawo ola bakaka ate yoyo yenyine yaleta muganda ate ngampisa bubi ngambonya kati byoko ko bato ngate yengate yewamba mungu kisiru banake sama nyakati ndaga lamfuno mukatu bichi mutina somulo ko atagana nga uyungula akanyama kangi kali nga ajja kusobola kansi ikira gwe kuchota sobola kola Nao ugende yu, ndawo ina abasajja gendo ufune ya abasajja buna abana kuhuwa. Nisija kusobola kuhuwa. Katinange sichi ayagara. Kukui titara. Nanti mbade kusaba ye, nti gwe ha, gwe. Gwomo kwa tomu shalawo, mugende bali. Atenzi, biyoloza, nti nja genda. Samu sija genda. Uja genda mkazi gwenu. Sina jendaga. Kwenja kumalako mineme mwini. Samu, sina jendaga. Akoko gamba kana akamu. Echo chika. Uja gida. Uja kulaba kana mvamu. Nde samu, sina jendaga. Uja kulaba kana mvamu. Echari intandikwa. Yange nawe. Echari intandikwa nangi. Uja kulaba. Tonja kubira wanukunzi juliza toi inga toche azara. Na kuwasa kuzara uweze chika. Kana kamu kuhulile mele yangi banga hilo yonaliyona miaka kumi yonaliyona mele yangu ya kukana. Nchari intandikwa. Kana kati kwa ya gala ngeni. Kwa ya gala hulile mele yangi yonaliyona lengira wajuri mutini weno kejede wangi mula. Kati saa. Mutunuri. Bubo gogo soko kukulile intandikwa. Zena mkosi zempede osi chari ya wina mpede katindawa magumba lengira. Nida gogo soko kukulile intandikwa. Uliye mele uliye mele ulinganga kamashini haka kubibinyewa. Chokato ina kafamu kana kamuke wakoma kokeko. Nenda sama, hati ya kusama kwa ile ntani kwa hiyo. Kwa ile ntani kwa, nange chokola jakubanji funye.
Nange njaku bafunye chile tani kwe chukula. Nafuna damu kazi wange kwenye ndo leta wanu. Nati mbade nengu sawa. Uyo mchala kubofunye wakulachi. Woteka. Echo mchigamba da. Neto ulida. Sabu guobo kwa hile ntani kwa. Anti nze nkuhuli degwe mkazi kwe. Mbade nengu sawa guobo kwa hile. Wale wotane gende rezegwe. Ate sawa mkina kukulachi. Wotane gende rezegwe. Chicho gendo kukula. Nsembe di. Wina uche wadi agaro kukula. Gumanyiwe mula wendi gange koto kumutwe mulo uze veda tirabaji ilaga. Na yudi akunda wanga mpamu. Weka guwabo inachi agaro kukula. Omulati omulabo mkazi mkambu. Mama, tuze kula gana umuami asoburo kusunyona umuami. Omukazi tuwale mwadoku atagano uyu. Alwana nkuba. Kakati atemu ye umulimu ne. Yali nganga tankuba tambonya abonya. Hei. Awe atambula uli na mfumbile mbili. Kakati nandiko zeji. Kakati. Ekiriwo kiraga owulira bulungi nnyo wamma omusajja akomuntamu kyekyakuleeta mugana amaka yonna n'omusobola obwenziwe ekitambo ky'obwenziwe kiba kyalinnye ku mutwe oyo alina okwogera ebitasaanye n'ebisaanye abe bino wano biraga ng'omu akwatako mugamba ndekanze nkuuyi Sagara kumpa aga, hadi chichi mkwa mamawa. Pali ankoyemu. Hatu ukoyeji. Samu koyemu. Wangambi ugenda wa mkwa mkwa waja, teka ni cheji koyezi. Koyemu samu. Tuleko na alu mtere. Walio koyengu vakuraji? Uyu vanangi, uyu. Nina yu mwami, tulifena tulibasati. Nilo saa kufaku eno maji, alinu wadhani maji indala, guba wabaji. Hali kati ila faba sajiru utumanyi machi tuzizanya zona. Machi bila unakulumu? Hei, ati chigano kufa kuhendo machi na ugenda kundala. Atenga waruganda beba, mchitegeza beba mu. Hei, ati kakati iloga kati ila kati unamula ganti ya ntisinda. Anti umulia. Kakati nino mula ganti mukazi wangi, lana yemba nino tukilize. Nekati racho bo yenda kumuganda we. Ati kati atene nandi yenze kwani ye yali wo mukasera ako ati toyogera moto nawe oyo musoria oyita bamulamuwo aba mulamu wange naye yali wo mukasera aka mbudabuda mfako akufaka ata nawe omuntu komaita ina abana babiri yanoba yajja wano just kufuna bubuda ati ono yanaye naye yasula ngo kuvunanyizibwa bwa ngabuya busula mwezi mulamba anga mutufunga bibuza Mwachite wagena kurugudu. Ate kurugudu no nye yo chinga ate wanuwaliwo mulamu wangu. Guobyo gero laba antibili nomu. Ati kakati nani kwa zikati ngende kurugudu ili kurugudu laba wagendeka. Gochora bachoko cho wakora chitufu. Ujibani chiswa no kugobya mchikacho. Ngati chingobya mchikacho angi. Mbadira mkudamu yeo ndo liyo baba mulamu we. Mulamu wangu uri aba mchala muto. Ono na aba mchala muto. Ate wagano kusiramu. Kati ataba chala wabili ubagazaji. Awa baali sebali babili, unabade ya nuba na agenda. Ni hati ya walio mkosi sanga tenu unayagawayagara mkosi. Ununalisi chia mkosi sanga yango ba. Rachitu wafuna mchalo umulali bali. Hatu webali nalimu. Nusara ufuna mkanda. Edane unandi genze bali rai walio mchala. None yali mnyumbe rai yali mchala. Kati hivyo nabi yali vifana gani. Hati vili mwe nja ulu. Mchorite abati simulamu uo. Ono kuwafuna yali mulamu uo. Hati mulamu wangiriri rinya winya anti mulamu. Chokamba si baruganda. Omubiri negusigala nga mubiri. Si baruganda. Baruganda ne linya mulamu. Mulamu tichina nyo chichijira wa. Ochimayi tichi wakola chari chisobola okusatula abantu banene. Hati yali tanfa kono yalde tero obuzibu obusobi yonna ya mukazi. Mukambu ankuba nawo omulabe sawa zino yenna ntuga butuzi. Atabuka butabusa, atabuka tabusi, tumugamba china akola chili, omuga china akola chili. Atenga kalika nyabo kalinganga bambi kamfa, katenga akatuntuza. Kati, ugena lekirao muagara? Ila kati, nyinda kulekirao. Nenga? Bwanae wakirizanti tagenda kudda mubi akoleli. Nangi njia kubifu akili, tudewo tubirefe na nimuchara wangu. Ndoza mubirabi ninawa na mchala Anisha Polinix Abira Jovia Baby Evelyn Rita Nansamba Tulinawe Bria Babidi Doreen
Princess Ronia, Pere Faith, Jonas Asa, Omusama Oliver, Omusama Oliver, Narubega Esther, Anisha Wabobi, Teddy Namakula, Sylvia Wamala, Karo Wasemba, Kosane Maitonyi, Betty ne Banji Rachel. Mwebale kwe kuomerako. Ku 0 musanvu 0 m, chenda mukaga kaga 8 5 2. Mukastoji dako, tukabugambi yo tiketi yange, nze natelo kude Uganda, nisobolo okuja netu kuchima okuva kwe airport, okutu siza dala yuna jona wa ulaga. Ofa ya tele duwao, aba Ugandan lifestyle. Mwatu, ensonga za zo mwami, Sam, kosa no mchala, nemune, oba muganda we, manjikiduwa nga namuli. Tugenda kubanga, tuzimalira yo dala, kurunaku ulugenda kubera lwa mukaga. So, tosanide kubanga osuba, kuba osuba mwatu, togenda kumanya butia webyagwa. Just yoyinako kumira ku Ugandan lifestyle, oshiaringa, okomentinge, subscribinge, family yeyongere okubanga mwatu ekijja. Banange abaana abobuwala, mwegendereze nnyo baganda bammwe bemusembeze waka. Nammwe abalenzi mwegendereze nnyo baganda bammwe bemusembeze waka. Kwegamba omuntu asobola okubanga yeegomba ekyo ky'oli. Gw'osobola okubeera n'onyumyako naye n'ogamba nti bannange omusajja oyo ze bannange kino, omusajja oyo ze bannange kiri. Kwegamba n'atulamu n'alaba ng'ate ye gye yava yali abonaabona nnyo, gwe nga byoli mu kumunyumiza olinga n'ali mu kumuduulira. Bannange ezo omusajja antamye aleka omutwa gumu n'ekitundu, omusajja antamye aleka 200, nga ye gye yava baamulekera ng'15 ali n'omusabirako ennyama. Kati obujja ne fitina bitera okubeera mu bantu abo. Teri muntu atalina bujja, teri muntu atalina fitina. Kaabe maama wa kuzaala, kaabe taata wasobola okukwatibwako ensaalwa. Just kumanya butya w'osaanidde okubandolinga na butya oba ki ky'olina okukola ne komo. Enkolagana yammwe w'olina okukoma nti nkwegamba ensangi zino waliwo abantu n'obeera n'ebbaawo nga muyita mwami mwami mwami, n'obeera n'omusajja nga baganda abayita mukyala mukyala mukyala. Mwattu ebintu ebyo byakolanga edda, naye kati omusajja akwekaliza n'agamba mbadde mmanyi mwenna muli bakyala bange, ng'ono wamuwulidde mbadde mmanyi mwenna mwenna muli bakyala bange. So ebintu birina kubeera byakwegendereza, so si kukwata na maanyi, kukwata mpola mpola. So kwana mingi weesige mitono, baganda bo bayambire gye babeera oba gye bali, tobasembeza nnyo kumpi kubanga munnange basobola okuyita emabega ne bakuyamu olukwe ne basobola okukomya sinakindi n'okuzza ku zero. Kale byebyo nze Segawa Mulishi, tugenda bbanga tukwatagana ku nnaku olw'omukaaga era tumalirize ensonga za Sam, Adija, Kosa ne Sam, Adija, Kosa ne Namuli. Kale nze Segawa Mulishi.